waliwaba amuwali na mwimire njewa abo nabo balina ensonga zaabwe batunze takali yao atenga abali punda bakulembeze kitundu kineera so abo wakwata nno ne sente okulaba nga bantu bafuna justice sente netuwa baloya naye baloya bwe twawa yali mu kumpani naye ekiseera ekyo ridimu weyayingirirawo ridimu banaye netuyamba kubanga emisango gino gitwala sente nyingi nnyo mpozi bano tebatubuulidde sente meka zibasaasaanyizza omusango gwa baluku ate nga bakyasaasaanya sente empitirivu ku musango gw'abaana naye twebaza Katonda nti mukozi era iwaridimaiwakubanga nali mpeddemu amaanyi